ze. Ekibiina kya support, ekibiina kya support Islam in Uganda, kibiina kya bannakyewa kyatandikibwawo baganda baffe abasiraamu abasomesa Hazihad University e Misiri okuli Sheikh Kitya Mwesi, Kakoza Anwar, Abdusalam, Sheikh Abdulazak Mutebi n'abalala bangi n'ekigendererwa ekyokukola emirimu gy'obusiraamu mu nsi yonna era kiyita abasiraamu bonna mu disitulikiti eya Rakai okubaawo ku muzikiti omukulu ekyotera mu tawuni ofuna Korani ez'obwereere nga 15 January oluvannyuma lw'essaala ya Asri. Abasiraamu mwena mwena musaibu okujja mu bungi nga n'ebisinga okubaziro 752-59-8825 obaziro 752-05-05-02-01 awulidde tegeeza butegeeza ne ku mulala bw'otyawulidde n'omulala omutegeeze Buganda Tourism Center.